Banereza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tulaba batya w'osobola okuba nga okola oba ofumba biryani w'ennyama ewaka. Nakolako dda vidiyo ya biryani w'enkoko, nja kubeera nga link ngibalekera mu description box. Leero ngenda kubeera nga mbalaga batya w'osobola okubeera nga preparing eno meal. Nnyangu nnyo yakubeera nga omuntu ogoberera steps, n'obeera nga ofuna results ennungi, n'obeera nga preparinze meal ennungi. Eno recipe yava eyo mu Pakistan naye ffe tusinza gimanyiza mu Bayindi. Eri so yummy, eri so flavorful, ng'etera kubeera nga preparingibwa ng'ebadde nga yidi, but osobola okubeera nga preparinga n'ennaku ezisigadde. Bye bino ingredients ze ngenda okubeera nga nkozesa nga bwe muziraba: ennyaanya, butungulu, ennyama sakozesezza ya magumba era nazisaze mu piisi butonotono, but osobola okubeera ng'osala kusinziira ku size gye weetaaga. Spices ez'enjawulo nga bwe muziraba awo. Ninamu plain yogurt, nakozesa kika kya jessa, so beera ng'ofuna entamu ogiteekeko. Oluvannyuma ng'emaze okubeera ng'ekyamuka gattamu butto nakozesezza mu njiko nga bwe mutyo bwe mulaba nti ziringa ng'ejjiiko 5 ku 6. Oluvannyuma gattamu jeera oba cumuni, ogattemu n'obutungulu. Cumuni ono aleetamu akawoowo akalungi, awunyisa bulungi nnyo omuceere naddala nga naddala miceere egyo we tukola egya piraawu. Cumuni ono mulungi nnyo, ateekamu akawoowo n'owulira ddala nga piraawu wanjawulo n'okuwooma, abeera awoomesa emmere, so beera ng'omukozesa mulungi nnyo. Osobola okubeera ng'omugula mu butale obw'enjawulo. Link nja kubeera nga ngibalekera mu description box. Tugenda kufumba obutungulu buno paka nga butandinze golden brown. Ng'obutungulu bwe buli mu kubeera nga busiikibwa, tugenda kubeera nga tutandika okukolako ingredients endala. Nasazeewo ennyaanya zino nziblendinge nsobole okubeera nga reducinga ku time ey'okumala nga nzifumba oba nga nzisiika. Osobola okubeera ng'oziblendinga, osobola okubeera ng'oziggyako just ekikuta, osobola okuba nga just ozisala butono butono. Kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okola kiba just fine. Naziblendinze wamu ne katungulu cumu n'entangawuuzi, byonna ne mbeera nga nteekamu otuzzi tutono tusobozese blend okubeera ng'erunninga oba ka grinder. Then beera ng'oblending paka ng'ennyaanya zonna ziri smooth bulungi, omale ozisettinga aside. Nazaawuzzaamu lwa nsonga ka grinder kabadde katono, naye bw'oba obadde okozesa blender osobola okubeera nga zonna oziteekamu omulundi gumu n'ogrindinga omulundi gumu. Neeyanza nnyo mwenna abatandika nange, abasubscribinze ku channel yange, abalikinze, abasharinze. Neeyanza nnyo support yonna gye mumpadde okutuusa paka kati. To my new subscribers, nammwe neeyanziza nnyo, mwebale kujoininga kubeera nga munsupportinga. Please don't forget to like and share. Oluvannyuma osobola okuba ng'olaba nti obutungulu bwaffe bugenze bu browninga bulungi nnyo, butandinze golden. Bwe butuuka to this level oba to this stage, making sure nti obeera omukono toguggyaamu ng'otabula okwewala okubeera nti bukusiriirako. Then olaba nga bwonna bumaze okubrowninga bulungi, tugenda kuba nga tutoolako obumu bwe tugenda okuba nga tukozesa edda, so obusetting aside. Then obusigaddemu buno tugattamu ennyama. Nakozesezza half kilo naye osobola okubeera ng'okozesa esingawo. Ennyama eno omakinga sure nti teriiko n'olwo lulibaliba kuba at times lutera okubeera oluzibu lwa kuggya. So beera nga otabulamu. Osobola okulaba nti olwedde obutungulu bugonze because ennyama eno ebadde ng'eyina amazzi ago agaleetera obutungulu okubeera nga bugonda ne bubeera nga breakinga down, bugenda kubeera nga budissolvinga muli munda. Oluvannyuma gattamu spices, gattemu ne tomato paste. Bw'oba tolina tomato paste osobola okuba ng'okozesa ennyaanya z'oba wakozesezza z'osaze mu butonotono, kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa. Then gattamu omunnyo. Spices nja kubeera nga nzibalekera mu description box. Ze spices eza bulijjo ze nkozesa nga garam masala, paprika, turmeric, black pepper, cumuni, ne ngattamu ne a little bit of coriander. Then ng'ennyama weetokota beera nga wano osookinga omuceere. Nakozesezza eggiraasi emu n'ekitundu ogwa basmati. Guno gusookinga emazzi. Okugusookinga kiyamba okubeera nti oggyamu starch oyo aleetera omuceere okubeera nga gwekwata. Ne kikusobozesa okubeera nti ofuna omuceere oguli flappy bulungi nnyo ate nga like gwetadde. So ky'ensonga lwaki tugusookinga n'okubeera nti tugwozaako. Then beera ng'ofuna
colour woba obadde oyagala okubeera nga addinga mu food colour nga bwe nakoze. Nakozesezza ya green ne a little bit of orange. Ofuna a pinch oba like quarter ya ka teaspoon, then obeera ng'obudissolvinga mu mazzi. So right now osobola okulaba nti amazzi agabadde amangi ennyo mu nnyama gagenze gonna gagenda gakalira. Ogifumba paka nga egenze ekalira ddala ng'olaba nti tekyali mu mazzi ate nga n'ennyama yennyini egonze kuba weetaaga ennyama eri soft bulungi nnyo. Then mbeera ng'ogattamu coriander oba cornmeal. Oba nga cornmeal wabadde tolina mungi nga yo yokka gwe wasaze making sure nti olekawoko a part of it gw'onaakozesa mu kuganishinga. Then mbeera ng'ogattamu yogati. Yogati onayamba okubeera nti ateekamu creaminess eyo, n'ayongera okubeera ng'ennyama agithickeningisa n'ebeera ng'eri so yummy ng'erabika bulungi ng'ate smellinga bulungi nnyo. Kye kimu ne coriander agattamu flavour. So osobola okulaba nti eno ennyama right now eri ready. So tugenda kubeera nga tugiteeka ku muliro omutono twongere okubeera nga tugifumba ng'ate bwe tukola ku muceere. Nakozesezza ebikopo 3 eby'amazzi, then ne mbeera nga ngattamu omunnyo, cumin oba gwe tuyita jeera, ne mbeera nga ntabulamu. Nakozesezza ku butto because butto naye kyayamba kubeera ng'ayongera okuba nti omuceere guno tegwekwata. Then beera ng'okozesa ka rosemary oba obadde okayina, nako kano kawunyisa bulungi nnyo. Bino bireke bisooke bitokota okumala eddakiika nga 5. Oluvannyuma beera ng'oggyamu nasoose ne muteeka ebbali rosemary, ngenda kubeera nga mugattamu oluvannyuma. Then omuceere guli gw'oba wannyise beera ng'ogudraininga, ogwoze bulungi nnyo ogudraininge, oluvannyuma olyoke ogugattemu. Bw'omaliriza okubeera ng'ogugattamu beera ng'ozzaamu rosemary oli abeere ng'agenda mu maaso okutokoteramu. Ensonga lwaki simuyiiriddeemu because buno bukunkumuka, ka rosemary kaba kajja kunkumuka mu muceere kabeere everywhere ate mba sibwagalamu. So ensonga lwaki mbufumbye bw'otyo. Osobola okukola nti right now amazzi gonna gagenze gakalira, tegunnaba kujja gukyalimu kakabisi n'amazzi gakyalimuko amatonotono. So beera nga kati odraininga obeere nga omuceere oguteeka ebbali. Osobola okulaba nti kati ennyama eri thick bulungi nnyo, eri ready, eyidde. At this rate olina okubeera ng'otandika okupanga biryani ono oba okumuteeka mu layers ng'okakasa nti ennyama eyidde bulungi. Ebirungo oba spices nazo nga zaanuze bulungi era ng'otesitinzeeko. Then okumala okonfaminga ebyo, then beera ng'enva ozidividingamu okusinziira ku layers z'oyagala okubeera nga preparinga oba like ng'okola ng'oli mu kubeera ng'okola biryani ono. So oluvannyuma beera ng'omuceere guli wagudraininzeemu amazzi amatono agabadde galimu, then tandika okubeera nga ogukavaringa ku nnyama eno yonna eba esigaddemu, oba enkoko oba wasazeewo okubeera ng'okozesa nkoko. Then beera ng'ogattako obutungulu buli eri. Buno obutungulu buteekamu kkala nabwo ate era buba bugenda kubeera nga bugonda muli eri munda nga tukavarinze emmere eno. Then beera ng'ogattako green pepper oba obadde wamwagadde omukozesa oba nga wasazeewo omukozesa, oba osobola okubeera ng'ogattako bell peppers ez'enjawulo. Then oba si ekyo n'okozesaawo amagi. Then ne mbeera nkozesa spring onions ne coriander, bino nabyo kwongera kubeera nga flavoringa. Then ne mbeera nga nzizaako ennyama eno. Bw'oba wasazeewo okubeera ng'okola layers 3 nakyo kiba just fine, osobola okubeera nga nakyo okikola. Then era repeatinga the process paka ng'emmere yonna eri covered bulungi. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade kubeera ng'otaninga all notifications obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Buli w'onyiga kade teweerabira kubeera ng'onyiga ku all notifications obeere ng'obeera notified bwe mba nga ntaddeyo video. Osobola okubeera ng'era okola biryani ng'alimu obummonde oba amagi oba obadde ogyetaaga eyo recipe ngiyina nayo eya chicken biryani. Nja kubeera nga link gibalekera mu description box nti osobola okubeera nga nayo ogattamu byonna by'oba oyagadde okubeera ng'ogattamu n'obeera nga enjoyinga ne famire yo. Oluvannyuma beera nga food colour ono omuyiwa ku side emu, toyiwa ku muceere gwonna kubeera nga gwonna gujjula colour because oba weetaaga ogwo omuceere oguli coloured a little bit of white, ng'olinamu green, ng'olinamu orange okusinziira ku colours z'oba okozesezza. Then beera ng'obikkako ofumbe okumala eddakiika 10 ku 20 oba 15, naye making sure nti reducinze ku muliro omutono ennyo ennyo ennyo
Then oluvannyuma osobola okulaba nti biryani abeera ayidde. Bw'oba omusena makinga sure nti ofuna ekijiiko ekiscoopinga okuviira ddala wansi. Kino kikusobozesa okubeera nga ofuna coloured rice okusinziira ku colour z'oba wakozesezza. Ate era n'ekirala kikuyamba obutagoyagoya mmere n'obeera ng'ofuna presentation ennungi, n'obeera nga biryani wo avuddeyo bulungi nnyo ng'ali flavorful, ng'ali so yummy, like ng'ali atesitinga bulungi nnyo, ayina flavour ennungi, alina smell ennungi. Then osobola okubeera ng'omusaavingirako ne gravy yonna gw'oba weetaaze, n'obeera ng'oba okozesa any other vegetable yonna gy'oba weetaaze. Links ezisigadde eza vidiyo zange nja kuba nga nzibalekera mu description box. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Until next time.